Ettendekero lye Makerere mu kaweefube w'okukungaanya ensimbi z'okuzimba ekizimbe abayizi mwe banaasanyukiranga mu biseera byabwe eby'eddembe. Enkya ya leero batandise n'emisinde okusobola okukungaanya ensimbi zino era omuddusi omukulu akubiriza Paalamenti, Right Honourable Rebecca Kadaga, bannamakerere bamwaniriza mu mizira egy'amaanyi. Olumaze okumwaniriza agenze mu maaso n'aggulawo okudduka kw'emisinde gino naye bw'amaze n'abagoberera. Kadaga ategeezezza nti ettendekero lino lye likyasinze okuba ery'amaanyi mu ggwanga era n'asaba abayizi okwongera okulikuumira ku mwanjo. Makerere remains one of the leading institutions in the world. Keeping it in the lead. Not only academically, but in our vision and in our output. Ensimbi zino ezikunganyiziddwa ziweredde ddala obukadde 40 wabula Kadaga ayongedde n'asaba abategesi b'emisinde gino okuyita bonna abaasomerako mu ttendekero lino omulundi omulala okusobola okuweza ensimbi ezeetaagisibwa. I heard from Dr. Alike that this will be an annual event. So I want to ask the university to invite the very senior alumni of this institution, President Mkapa, President Kibaki, Sako Ilange, omumyuka w'ettendekero lino Professor Dumba Sentamu akakasa nti ssente zonna ze bakunganyizza si za kukola birala wabula okuzimba ekizimbe. The proceeds from this run will go towards constructing a one-stop center for student center at Makerere University. The center will be constructed in the space between the Senate building. Wabula Kadaga ku nsimbi zino awaddeyo akakadde kamu. The Deputy Speaker of Parliament of Uganda contributed 1 million shillings towards this fund in his capacity as an alumnus and former Guild Speaker of Makerere University Students Guild. DFCU Bank, which I know many of you bank with, has contributed 100 million shillings. Abayizi abamu Believe TV beeyogeddeko nabo boogeddewe bati ku kudduka kuno. Bakikoze bulungi kubanga abaana badduse, basikazi badduse, n'abakaperebitaanabaddusetanabadde nkubira abantu ba involving ni bajje batwegatteko tutuuke tubaye nga tufuna senta eyaba abayizi twegatire wamu tuzimbe Makerere as a student kubanga abaana ffe nga ffe abaana twetaaga ekintu we twegattira otusobola okufunira ebintu eby'enjawulo. Eggulire lino likusakiddwa akatholira Nelson ku Remitwe 10.